أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. أما تندى مجفق ويشتوى الله سبحانه وتعالى إبنجران يمنينبه تصحابي دير يومبكا صلى الله عليه وسلم ومن أصحاب رضوان الله عليهم وأرضاه ومن أبو أباب الدليلان بجري نبا الشيخ بفي بتواسمه القرآن وكتوسي زدلا كنا كلكم يسأل الله برينغا أساسنا اللهم آمين. أمرنا بتيبوا mbebaza omwezi guno ogwa Ramadan okubeera nga mukoleramu ibaada ez'enjawulo era mbawa amawulire ag'essanyu nti mwesiimye nnyo mmwe abali mu mwezi guno ogwa Ramadan nga temuyonoona kadde konna wabula nga muli mu mbeera y'okukoleramu ibadat omuli okusiiba, okusoma Qur'an, okuyimirira, okusaala ne ibadat ez'enjawulo. Tumusaba ekitiibwa Allah abeere nga akkiriza. Allahumma amin. Abooluganda ebitiibwa, tuguddewo omusomo gwaffe mu butongole obwa tajwid al Qur'an al Karim ng'emabega tubadde tujja tutunuulira obanga tugwetegekera introduction n'okwetegekera omusomo gwaffe guno biidhnillahi taala. misomo gyaffe gyakulembera omwali Qur'an kyeki, Qur'an yatuuka etya ku mbaka sallallahu alaihi wasallam yagisomesa atya basahaba, bagiwandiika batya Qur'an eyo okutuusa n'essaawa yakakati, ebirungi ebiri mu kusoma Qur'an. Emisomo gyaffe egyo gyonna gyegiri ku YouTube, oyo abagyagadde ajja gisangayo biidhnillahi taala. Insha Allah tugenda kutandika n'omusomo gwaffe. Tugenda kutandikira ddala omusomo gwaffe omukulu nga temwerabira tuli mu kitabo kye bayita hilyatu tilawati fi ilmi tajwid. Naam, mabadiu ilmu tajwid. Tugenda kutandika n'emisingi gya ilmu ya tajwid, y'essomo lino erya tajwid. Tukimanyi bulungi essomo lyonna liteekeddwa okubaako n'emisingi, liteekeddwako okubaako n'ebikwata ku ssomo eryo lyonna. Nga omu ku bamanyi baffe rahimahullah ayitibwa Muhammadun bun Aliyu as-Sabbani. Muhammad bun Aliyu as-Sabbani radiyallahu anhu rahimahullah yagamba inna mabadi'i kulli fannin 'ashara alhamdu wal mawdu'u thumma ath-thamara wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن درى الجميع حاز الشرفا. ebigambo ebyo byalimu nti omusomo gwonna wonaaba oyagala okuteekawo omusomo gwonna oba oyogera ku musomo gwonna guteekeddwa okubaako ebintu 10 ebigukwatako. Osobola olina ogunnyonnyola omusomo gwonna topiki yonna eba ekwatagana ku bintu 10, eba ekuŋŋaaniddemu ebintu 10 ebigikwatako. Era insha Allah omusomo gwaffe ogwa tajwid kyetuva tugutuumya ogusookera ddala mabadiu ilmu tajwid, emisingi emirandira gy'omusomo guno ogwa tajwid, emirandira gy'omusomo gwa tajwid. Era nga bwe tulabye mu buyimba bwaffe ekisookera ddala Imam Muhammad bun Ali as-Sabbani kye yayogerako, ekisookera ddala kye bayita kuba yagamba inna mabadi'i kulli fannin 10 alhamdu wal mawdu'u thumma ath-thamara. Tugenda kutandika ne alhaddu, yagamba alhaddu wal mawdu'u thumma ath-thamara, laysa alhamdu, alhaddu. Yagamba alhaddu. تقول الحد تعريف تجويد في اللغة يعني الحد معنى التعريف. الحد يبقى definition okunyonnyola omusomo ogwo gukwatagana ku ki. Kati wantugera ku tajwidi. Tajwidi kyeki
كتتا التعريف تجويد تشي التجويد في اللغة يتيتبوا التجويد ملمي ونالنا الورب التحسين اللغة يتيجامو التجويد الورب bomu lulimi lwabwe nga bo webayogiranga ekigambo tajwid nga tebategeeza musomo guno wabula nga bakikozesa mu mbeera yaabwe ya bulijjo baali bategeezanga tahsin bwe yategeezanga okulongoosa ekintu kyonna n'okukirungiya yakozesanga ekigambo tajwid kyekiyitibwa attahsin oba al itqan okunyiriza ekintu n'obeera nga okituusa kukunyirira kwennyininyini kwekiteekeddwa okubeera ku leve eya waggulu ennyo ate mu basomi ba Qur'an wa fi istilahi ate mu basomi ba Qur'an ekitiibwa ekiyitibwa tajwid huwa ilmun liba ssomo yu'rafu bihi an-nutqu as-sahihu lil-hurufi al-arabiyya ng'essomo eryo tuyigiramu butya bwe twatula obutereevu bwe twatula obulungi ennukuta ez'oluwarabu era wadhalika bimarifati makharijiha nabwekityo ne tubeera mu kwogera oba mu kuyiga okwatula ennyukuta ez'oluwarabu nga kitukaka oba nga kitutuma okubeera nga tuyiga obufulumiro bw'ennukuta wa sifatiha adh-dhatiya wal-'ardiyya n'okuyiga wal-'aradiyya n'okuyiga obufulumiro bw'ennyukuta okuyiga obufulumiro bw'ennyukuta wamu n'ebitendo by'ennyukuta adh-dhatiyati ebyo ebitendo by'ennyukuta ebyekkalakkalira ku nnyukuta wal-'aradiyya n'ebyo ebizibeerako ekiseera ekimu ate ekiseera ekirala nebeera nga biva ku nnyukuta ezo nga bwe tujja okulaba inshaallah nabwe kitugamba nti essomo lino ery'etajwid lyessomo lyetuyigiramu butya bwe twatula obutereevu bw'ennyukuta empalabu n'okutegeera obufulumiro bw'ennyukuta ezo wamu n'ebitendo byazo ebyo ebyekkalakkalira n'ebitendo ebitali byakkalakkalira amakulu ebitendo ebyekkalakkalira bye bitendo ebibeera ku nnyukuta lubeerera nga wonna wekisiŋŋaana ejja funa ekitendo ekyo ate ebitali byakkalakkalira bye bitendo byegisiŋŋaana ekiseera ekimu ng'ennyukuta eyina ekitendo ekyo ate ebiseera ebirala nga tekiina nga bwe tujja okulaba mu misomo gyaffe insha allah egijja okuddako biiznillah ekirala kyotegeddwa okubeera ng'oyiga ku ssomo lyonna ekyokubiri kiri tukirabye ekisooka al-mawdu' oba at-ta'rif ekyokubiri sheekhe yagamba we yava ku al-haddu yagamba al-haddu wal-mawdu'u thumma ath-thamara al-haddu yemu ne mawdu' al-haddu ye ta'rif kati ekyokubiri al-mawdu' oteekeddwa okubeera olembeka omusomo guno ogwa tajwidi gukwatagana ku ki mawdu'u yaagwo topiki yaagwo twegedde nti essomo lino oba lesoni eno ya tajwid essomo lya tajwid kati ate topiki likwatagana ku ki tugamba nti al-mawdu'u al-Qur'anu al-Karimu essomo lino lya bbeeyi nnyo olw'ensonga nti likwatagana na Qur'ani ya kitiibwa waqiila abamu bagamba nti ate tajwidi esukkako naawo والحديث الشريف أيضا nti essomo lino likwatagana ku Qur'ani wamu ne hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ensonga ey'okubiri oba ensonga ey'okusatu ebimu ku mirandira gy'essomo lino erya tajwidi omulandiro ogwokusatu athamara byengera ki bibala ki bye tujja mu musomo guno ogwa tajwidi ebibala oba ebirungi bye tujja mu musomo guno ogwa tajwid sawnu lisani ani lkhata'i fi qira'ati alqur'ani alkarim lwaki tusoma omusomo guno ogwa tajwid kubeera nga tukuuma olulimi lwaffe okubeera nga luva mu kubeera nga lukola ensobi mu kitabo ky'owekitiibwa Allah lwaki tusoma tajwid kubeera nga twewala olulimi lwaffe ne tubeera nga tulukuuma okubeera nga lusobya mu kitabo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala
fadluhu ensonga endala eyokuna gyotekeddwa okubeera nga omanya ku musomo gwonna omusomo oguba ne fadulu obulungi bwagwo. omusomo guno gulina bulungi ki? tugamba nti huwa min afdali lulumi shar'iyya wa ashrafaha litaalluqihi bikalami llahi taala. tugamba nti omusomo guno ogwa tajwidi musomo gwa kitiibwa nnyo mu misomo gyonna gyonna egy'eddiini. lwaki? olw'ensonga kukwatagana na qur'ani ya kitiibwa. waliwo ekisinga ekyo? waliwo ekisinga ebbeeyi ebigambo bya Allah? kakati qur'ani eno tajwidi ono waba akwatagana n'ebigambo bya Allah butya bwe tubisoma ne tubeera nga tetubikyamya ne tubinyiriza nga Allah we yabyogera, waliwo ekisinga ekyo ebbeeyi? subhanallah. nekibeera nga omusomo guno fadlan gwa bbeeyi olw'ensonga kukwatagana n'ebigambo by'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. nisbatuhu omusomo guno huwa min nisbatuhu gukwataganirawa guvaawa huwa min alulumi shar'iyya wa huwa ahadu alulumi alqur'aniyya. guviira ddala oba gwe gumu ku misomo gya sharia, emisomo egimanyikiddwa obulungi mu ddiini, era omusomo guno ogwa tajwidi gwe gumu ku misomo egya qur'ani ey'ekitiibwa. omuntu yenna yenna waba ayagala okusoma qur'ani agitegeere, tumugamba nti weekwate ku musomo ki? weekwate ku tajwidi. oba ategereka na nabwe kityo ye nisbatuhu oba omusomo ogwo gye guvaawa? guva mu irimu mu misomo gy'obusiraamu, era nga musomo gwe gumu ku misomo gya qur'ani ey'ekitiibwa. alwaadi omusomo guno ani yaguteekawo? gwatandika ddi? omusomo gwa tajwidi gwatandikawo ddi? waadiuhu min annahiyati amaliya, mu mbeera y'okubeera nga tugukolerako practical. omusomo guno eyagutandikawo huwa rasuluna wa nabiyuna almuallimu alawwalu muhammadun sallallahu alayhi wasallam. eyatandikawo omusomo guno ogwa tajwidi mu mbeera ya practical, oba mu kubeera nga tusoma qur'ani nga tugitereeza tajwidi, mu kubeera nga osoma olulimi lwo ng'olutereeza, eyatandikawo omusomo guno ye nabbi sallallahu alayhi wasallam. amakulu nabbi sallama omusomesa waffe asookera ddala, ate nga naye teyaguzuulawo buzuuzi. ate nga nabbi tazuula, infacti byonna byonna wama yantiqu anil hawa, tayagala nabbi sallama n'ayogera ekintu kyonna kyonna ng'akyogedde ye nga ye kuzuulawo. in huwa illa wahyun yuha, okuleka nga bonna byonna byaba ayogedde buba bubaka obuba bumutumiddwa. oba yategereka? nabwe kityo omusomo guno ogwa tajwidi oba okusoma qur'ani nga tugitereeza, ng'ennyukuti ogigezza eyina okugejja, eyina otonywa n'ogitoniya, eyina okufuna obusirifu n'ogiwa obusirifu bwayo, eyina okufuna amaanyi n'ogiwa amaanyi, okuwanvuya n'obeera ng'owanvuya harakaati 6 awamu n'owanvuya harakaati 2. ebyo byonna byonna nabbi sallallahu alaihi wasallama yabitandikawo mu nsoma ye, era teyabyezuulirawo bwezuulizi wabula an jibrilu alaihi salatu wassalam. yabijja ku jibrilu. jibrilu asomanga qur'ani ng'agisoma mu tajwidi eri omubaka sallallahu alaihi wasallam. nabbi jibrilu ate naye nga yagijjawa an rabbil izza, yagijja ku tabaraka wa taala Allah subhanahu wa taala. wa hakadha wasala ilaina, nabwekyo qur'ani netukako gye tuli mujawwadan murattalan mutawatiran walillahi alhamdu. qur'ani netukako ng'esomebwa bwetyo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagisoma, naffe ne tugisoma mu basheekhe baffe, era insha Allah bwetyo bwejja okusigala okutuusiza ddala ku lunaku lw'enkomerero insha Allah. amma waadi'atu min nahiyatu alilmiya, naye we tuba tuzze ate mu abo abatandikawo omusomo guno ogwa tajwidi mu theory oba mu kuwandiika, kubanga tugambye nti eyakutandikawo mu kusomebwa oba mu kusomwa waviira ddala ku mubaka sallallahu alaihi wasallam.
wabula amateeka ago gaali tegawandiikibwa ng'essaawa yakakati bwe tuwandiika ne tugamba atajwidi kitegeeza bwe kiti ennyukuta bwe ziti ne tuwandiika mu bitabo ebyo tebyaliwo byali bisomebwa busomwa naye nga tetubiwandiika ate ku ddaali ne tubimenyaamenya tebyaliwo naye ababitandikawo okubeera nga batuwandikira ebitabo bya tajwidi n'okubeera nga bateekerawo amateeka ago aga tajwidi gabeere nga gatuwanguyizaako okubeera nga twatula ebigambo bya Allah nga tubitereeza faqiila kigambibwa nti inna awwala man sannafa fihi kitaba manthura mustaqilla huwa abu ubaidi alqasim bun sallam rahmatullahi alayhi. Kigambibwa nti eyatandikawo okuwandiika ebitabo bya tajwidi oba tajwidi emisomo gya tajwidi ayitibwa abu ubaidi alqasim bun sallam. abu ubaidi alqasim bun sallam rahmatullahi alayhi, era nga yafa omwaka gwa 224 oluvannyuma lw'okusengukako omubaka sallallahu alayhi wasallama. Omusajja oyo kigambibwa nti yatandikawo okuwandiika ebitabo bya tajwidi abu ubaidi alqasim bun sallam. Wa awwalu man allafa fihi nazman, ate yatandikawo okubeera nga ayiiya obuyimba obukuŋŋaaniramu emisomo gya tajwid, kigambibwa nti ayitibwa abu muzahimi musa bun ubaidillahi alkhaqaniyu. Yatandikawo obutontome, tubiyita obutontome bwa tajwidi nga bukuŋŋaaniramu amateeka ga tajwidi, ayitibwa ni abu muzahimi musa bun ubaidillahi alkhaqaniyu rahmatullahi alayhi, nga naye yafa omwaka gwa 325 حيث نظم المنظومة الخاقانية في تجويد القرآن. ng'omusajja oyo yatandikawo okutontoma n'atuuma akatontome ke n'akatuma erinnya lya alkhaqaniya naye nga kakwatagana ku tajwidi ow'ekitiibwa. Oyategereka wa min aisari almanzumati fi hadha alilmi, naye bajja abamanyi ne bateekawo obutontome obuli mu tajwidi, ffe kyetuyita mu luwarabu tukiyita manzuuma. Muzimu ku manzuuma ezo nga zimanyikiddwa nnyo nga za tajwidi, bitontome bya tajwidi, mwe muli ekitontome kya manzuumatul muqaddima ekiyitibwanga manzuumatul muqaddima fima yajibu ala qari'i alqur'ani an ya'lama, ekya almarufu ekimanyikiddwa nga jazari. Ekitontome ekyo kimanyikiddwa nga jazari ekirimu amateeka ga tajwid, amateeka ga tajwid ekya imaamu waffe imaamu alqurra, imaamu w'abasomi ba qur'ani bonna ayitibwa muhammadu boni aljazari rahmatullahi alayhi, eyafa omwaka gwa 733 oluvannyuma lw'okusenguka ku mbaka sallallahu alayhi wasallam. Nabwe kiti ekitabo kyekyo ekiyitibwa manzumatul muqaddima fima yajibu ala qari'i alqur'ani an ya'lama, ekyatuumibwa jazari. Essaawa yakakati wa hiya ma zalat mawsulatu sanadi, n'essaawa yakakati kikyatambula okuviira ddala ku ibn jazari rahmatullahi alayhi okutuusiza ddala n'essaawa yakakati gye tuli paka ila yawmi alqiyama insha Allah kijja kubeerawo kuba abasajja abo Allah yabawa tawfiq. Naam.